Okay, kwa niliza njia tulaba wanao sinzido kutulaba. Kansuente ya bintu bitambula bulungi. Mwezi guweddeko, abatanda ba kusasulwa kasente. Kansuente muna atiru kusasulwa mbele bagumu. Omanye mbele ya ekonome sinye angu kati. Bintu bizibu zibu. Uluwa lero tuli wano, tukenda kupa tukela kunsongeze nja ulu. Nenye nsonge nkuru mbio na, tukenda kukela kunsonga za mkwano. Guwe na amanyo mkwano, na atamanyi mkwano. Na atamanyi nsonga za mkwano, wazitambula sembe za katebo bele kumpi. Kubanga ogenda kuba olaba abantu kwa sijaga ntugenda kuogera cause gwe tugenda kupata sala kuogera niyo ogenda kuba uliriza abantu kuogera kuchindi kibategera tuli wan lwansonge mu babiri abami batulugunyizibwa abami bayita mu kusomozebwa kunji naye tebali kaagamba ebitongole byo ne bivayo bivayo kuwolereza abakyala era waliwo girl child siranyo kula boy child choka wabaoleza nyaba abakyala na abana bandonya abaoleza abami naye abami banji batulugunyizibwa abami banji bakubwa abami banji balibwa kemere nosanga omusajja nga yevuga ali mukaba noloza afiri na mugamba mugale nga kitalo naga nti asifidwa na ye kiri eka nombuze kiri eka kiri ki naga noga na una bunye eka nomwa nti bibera naye dero tulina omukyalo ono kasoka to yanjulire ahula bichi kena maso. Amanya ni dovozi, nganze senga mba saliza na biyange. Nga bulijo. Senga mba saliza wayo, baga mbate, watadomu tuwe. Nisonge ya televisele visingo kusali wa magezo boku gukovlo nji. Nisonga jiogezeza koko gila keya abami. Nti okuba nti batulugu nyizibwa. Sichitufu. Kati mpaa yenso nga tanu. Lwachi haba sajoloza baba tulugunya. Kubanga teliyo mchala sawa kuba mwami. Mumanye kuba jemutu kubye ne mutu fufunyaza ne mutu jamu amanyo. Ne mutu jira mwe mbuto. Ne mutu kola buli chikolo belo chona. Senga cheyo gela cheyo tamanyi. Pucho vila tovula mkote na msajia wamu tulugunya wa mchala wamu kuba. Anti chenebu uzanga mutu lugunya ati ya kubanga wa msajia asinga amanyi. Fetu wa vamulu vili ziru wa msajia. Mwe mutu tegerera, mwe mutu salida, mwe mutu singa, maanyi, mwe mutu kolerera. Lwakuba chemugama nti ekimu kyakyuka munti abakyala tukola. Neze ngamba, abasajja abagamba nti baba tulugunya. Beba abami abafumbiddwa. Omusajja yakera kumachana awasa mukyala we. Nakwata sengamba saliza namunona mbakaddebe. Oba ne bakkiriziganya namuteeka ewakaawe. Ng'omwami oyo yasasula buli kintu kyonna ekyetaagisa. Sina nsonga lwaki mba mutulugunya. Bwekyo bayita tofuna nkesi ya mwami yenaga nti bantulugunya. Ngezaako oziwulira newe nzira mbulule nnyo b'omwami nagezaako okuzinnambululira. Bannange mbulwawo pulaani egamba nti omusajja yatulugunyiziddwa mu ngeri weti. Abasajja bagamba nti abakyala babalyako emmere. Ate wawulira abakyala nabo bagamba nti omusajja nze mulyako emmere because abati yaliseza akameeza waka. Omukyala mwami n'agamba nti omukyala tanjoleza ngoye. Ayagala nze eyoleze. Omukyala n'agamba lwaki mba mwoleza nga tagula na sabuni waka. Abaami basosizza okugenda mu biduula ne bavaayo nga batamidde ne beebaka ku bakozi b'ewaka n'akola buli mu nsonga yonna yonna etulugunya omukyala. Senga wennyini nga tuvudde mu kintu ky'okuwolereza abaana abawala basajja bananga mwenna abali eyo. Omusajja w'atuukira okugenda mu bbaala anywe akomewo ng'atamidde. Senga tewabeerawo ekibuuzaawo ng'ate mukyala oyo yamuwasanga amwagala. Nga yawasa omukyala oyo ng'amwagala. Nse ngamba wasobola okubaawo ensonga abasajja ebiseera ebisinga nti we bakwana abakyala abalala ebbali batwalira dda nti abakyala be wakati baafuuka baferiya. Nammwe abasajja muyina ennongosa gye muyina olongosa sooka obuuze mukyala wange lwaki ampisa mu mbeera eti. We twali tutandika ebintu bino byali birungi lwaki bibize. Omukyala yali angololera lwaki takyangololera. Yali anteerayo amazzi mu kinaabiro lwaki takyagateekayo. Bingi ebitukyusa nga n'ebiva ku mmwe abaami. Awo wennyini senga nga ndaba nnyo okgenda wala. Njagala omusooka ompeyo ensonga ssatu zokka ezinza ovaako omukyala. Obutaddamu kukola bintu bino wammanga. Okuggyawo okwegatta ne bbaawe. Obutaddamu like okumugololera oba okumwetegekera. Okuba nti takyamufaako mu bintu ebirabika. Mpa ensonga ssatu. Nse ne mu kintu kyonna by'obuuzizza kyesandi wagidde mukyala kukola kuma bbaawe bya mu kisenge. Omukyala yenna akeera ku makya n'amma omwami w'ensujju y'entabuko y'amaka kwesinziira amaka okufa. Awo nnyini senga kati ngambe nti kibeerawo kati njagala ompeeyo ensonga ezinza okuteekawo embeera etuuka kw'ekyo.
ensonga ziringa ssatu ekisoka kwenyinyala mwami oyo omwami ayenze akuchitinze nolaba nakuba amasimu ngowulira abakazi ne bamwana ngowulira walayo okwegatta kusobola okuvaawo makao Echo kubiri omusajja akomawo leti ngabulisawa abata midde nange ensobola omumensujju kana akasolo katya banange teriyo kintu kityanga mana emmanetia lwaki etya temuganti omukira gutya n'emmanetia lwaki etya emmana yekyasinze okera ku macho okwenyinyala okomyewo owunye bubi tosobodde kunaaba owunye olusu tosenyeza ovudde eri ate bakubira n'amasimu nga bakuwanira mu nyumba mwotuuse bebi otuuse bulungi gosuubira nti ngenda kwegatta naawe awe nyini kyekivuddeko mwami no kubanga awunya bubi awunya olusu ani avunaanyizibwa ku mpunya ye olwedi tulina n'akubye essimu amuwaana nti bebi otuuse kikwaggwa ogamba awunya bubi gwe owuwe nanti omusajja yenna yenna kasita owunzika nga buli kinnyo kiyingira buli mmano osimba y'omukira manya nti oteeka okuwunya olusu olw'enjawulo manya nti oteekeddwa okubeera nga naawe ojjudde ebisiraani byoggwe ng'omuntu wadde envunaanyizibwako okuyonja omwami wange bannanga omwami omwenzi tayonjeka omwami omwenzi taweeka mukwano kuba buli ssaawa ggwe omulaba ng'omuntu atakkuta era omulaba ng'ekintu ekyenyinyaza lwaki oba tonoba okunoba si esolusoni nafumbirwa omwami wange nga mwagala nze ngamba kyandibadde ky'amagezi nnyo omwami wange otuulako nange singamba saaliza nambuulira ebyo bye yeetaaga mu nze nange ne munnyonnyola ebyo byanso byatereezeemu olw'okuba nti ye akomawo matumbi budde tasaana mmanya bulumi bunnuma laba w'empunzika nga ngenze mbannaabakyala kuwaaba nsongo obanga nnina okudda ewassenga mpa ab'omusango gwange mwe ne muvaayo ne mugamba nti mmwe mutulugunyizibwa olw'okuba nti gwe babikkoze byenkokoze nti nkummye ensujju ŋŋaanya okkuwa emmere ŋŋaanya okwoleza n'ogamba nti nkutulugunya so ng'ate we wandirabye ensonga bbiri ku ssatu ng'olaba mu butuufu ziri tumaaca wandibadde osituka n'oddayo mu bakadde oba mu bakojjaabo oba babaama bo ne bantuuza nange ne bambuulira nga gw'otidde okumbuulirira anti obuzibu temukyatulagana famire zammwe entuufu famire zo n'ezisinga ze tulina ziri feeke tumala okwanjula ntandiziramu okunoonya ssenga gwe bagambanga mbu ssengaawo nga n'okusenguka yasenguka nga yali mukwano gwe ne famire temukyazitulaga entuufu golowooza biki ebireetedde abaana abawala okuba nti tebakyabalaga famire zaabwe entuufu olw'ensonga bayaaye nti abasuubira okwanjula emirundi omulala si buyaaye ne kino kankikulambululire ekireetera abaana abawala obbalimba byonna byonna bye bateekeddwa obbalimba mwataddewo eŋŋombe egamba nti mmwe munoonya bakyala babagattako munoonya bakyala bava mu famire ennungi kati nze nabanange wenva ku famire yange wadde njagala nnyo n'enjireko ebbali ne nnoonya famire y'abajingiwo nkuteeke mu bajingiwo olw'okuba bo balina amaka amalungi kati gwe wandiwaabye mu famire yange olw'okuba wanjagalako birungi kubanga nva mu famire ennungi naye nkutwalya famire etali yange ogenda okuddayo okuwaaba ng'oyo senga si yabeera naawe kyasiti nga twapangisa nnyumba buli kintu kisoboka mwe mubireeta kwe kutulugunya kwe mbadde njogerako definitely oba ontulugunyiza psychologically gwensonga nti ondaze famire etakolaki gwe wabinoonya senga kituufu okubanga tokyanjagala kale mu mutima gwo ng'omuntu olw'ebikolwa byange n'oba ng'okyali mu maka gange si n'oba nga tokyasobola wadde okunjoleza kiba feya nsobola okubeerawo okusinziira ku myaka gye tumaze naawe ne ntunula nga nange sina gye ŋŋenda kudda oba nga sinneeseetinga eyo gye ŋŋenda kubeera ate nga mu maka gendimu galimu abaana bange nze nensuubira nti sobola okukkanya n'omwami wange oba eyali omwami wange nensigalawo nga mukwano gwe oba maama w'abaana be naye nga sikyali waifu yewege yeegattako lwaki oba tova mu maka gange nenfuna omukazi anaagumira ebizibu bye nga bw'obyogera nga nasobola n'okunjuluza nosigala nga mpa emmere ng'ate gwe tokyabisobola olw'embeera zange ndagewo ate nga bino mbikoleredde maze naawe emyaka kkumi myaka kkumi gwe wali otunuuliddeko obudde bwennyonoonye nga ndi mu makaago nze ntambule butambusi jjastigga
Nina kusigala wano nkuza abaana bange nange nesettingirawo kitwale nti ago maka g'oyo mukyala gwe muleke ogenda ononye walala owase. Otunulidde nali ntunde ku budde bw'oyonoonye gumumutu n'obudde mutwononera mwegye emyaka 10 nga ndi naawe mumira ebizibu byo na biki na biki. Waliyo omusajja yali agenzeeko muleeba nziramu ekyo. Waliyo omusajja eyali agenzeeko muleeba n'asindika omwana. Waliyo omusajja eyali akeddeko ku makya n'alumwa ku bisa by'omwana we. Wampasa kukola ki? Kuzaala kunneegattako sikuwadde ensujju emala. Buli lunaku n'odda n'ozina n'olyako ku makya n'olya ekiro. Ne nkwoleza ne nfuna olubuto ne nkuzaalira ebisa ne binnuma ne njozanga byo wa bulinaku ne nnyonjanga omwana wo nga naye kwentadde n'okukulabirira. Naffe tulina leebe yaffe eriridda leebe yaffe nti oluvannyuma lw'okumala okuzaala bankubira essimu baidhe kankola ekintu kimu kino abasajja mwenna munjulira wakati naddala abasajja abalina abakyala abasalibwa obusalibwa ng'omukyala atwaliddwa mu kasenge ako akabeerako obutaalo bwa red nga bagenze okumusala omukyala abana bulungi nnyo. Na yeffe nze omusajja asigala mwega waka senga ako. Obadde kimetu wano waliwo amalalo ngogendo sala omukazi. Osoka nosula milioni mune ekitundu. Nange senga mbasaliza na byange bansala busazi. Ngowe sasulira. Omwami wange asasula. Leba y'omwami wo gitegedde. Asasulira ki? Omwana wetuva muleba oyo bamutumba manyaga mu kikacha foba wamu. Muleme kutuyisanga mu maaso. Wengenda muleba omwami wange. Tata w'abaana abo bengendo zaalo babenzadde yasasulira ekyo nange kyenkole nange yereba yange okusasula miliyoni emu n'ekitundu bakusale n'ekitanda eky'emitwalo 10 buli lunaku. Waliyo omusajja yali awaddeyo miliyoni emu n'ekitundu n'afiira muleeba oba mukyala yafiira muleeba Katonda bw'aba ageze naye ani aba afudde ng'oba ofudde nange nkyasobola okufa akaana kalina amabina. Banange nga bakashepinga bulungi akana kayitake wasenga mbasaliza na byange olaba nange nkalengedde kati ate omusajja senga soka by the kawe nyene ontu naso abalayi banarisonyo okubukira obina bw'abakyala bono babukola ngo yayita ina kabina nabakola kabona iyo bobina tubukolera ddala nanga ayogerera wano nalisi na kabina nga nyine empiso mu mabino omwo ngozira bako nawe wenyine noti nayo bobina babukola kabina zikiriza bakakola walo kintu kirala kye nneebuuza ntera okuwulira eyo abakyala nga banyumya nti anze gw'olaba emogga ensulo waayite wali wadde wadde kituufu agattaafu bagakola kati ate omukyala atalina gamogga aba alina ekizibu lina eddagala guno omuddo gw'olaba gwe tukuŋŋaanya ne nkukolamu ebintu ebirungi ne nkuwa eddagala n'osooka ofukumuka omwami n'agamba ate omwami yavuddewa taba sitaani oyo ate sitaani waaki lina eddagala butonde. Butonde waliwo n'eddagala lye mu mire empeke nga liva mu abono eddagala lya abo bana bagenda ne bakola eddagala olaba oyo abo alina eddagala erya buli kika oyagala geza mukira oyagala kugeza mana oyagala kusika nfuli kati senga tewali abo olowooza mukyala kyeyandisese nfuli bazisikisa ki si abo olowooza lwaki abazungu tebalina nfuli kyoga kibagaana tebazaalo batebawasa batebafumbirwa. Gw'osobola okulya omukyala nga talina nsujju erimu nfuli aliika ebanga ya mwana muto nti bakamujja muleeba olwo olunyiranyira nti taata yali mukazi we ng'alina omwana muwala manya awo omusajja waba yali obulungi omukyala tumulabira awo senga tugendayo senga waliwo ekintu ekyansoomooza kyesinaba kuvaako olina ekintu ky'oganya okukkiriza kyensaba ogaye bakyala banno n'abaana abo abawala b'otera okubuulirira abasajja bakaaba abasajja batulugunyizi wabula enjawulo tebaagala kujja mu kamera kubanga batya okuswala era bangi battibwa emabega awo waliwo n'ogundi yaba yabadde jjinja eyo omwana omuwala yakutta omusajja amaka n'agasalako mugasalako omusajja n'afa okwo nasi kutulugunya. Ebyo byonna byonna ebikolwa mbivumirira totta mwana w'abendi w'oba omukooye ng'otuuse ku sisitimu yagala omutta gwe tambula omuviire ajja kufuna omulala nawe ogenda kufuna omulala naye nze kyennyinza okugamba abaana ab'obuwala nze nga nze senga mbasaaliza tuteekawo kansoling ekansoling amaka tebaagala kuzijjamu ne batuuka ku sisitimu ey'ettobo omwami n'ayenda n'aleeta obulwadde oba omukyala n'ayenda n'aleeta obulwadde y'ensonga lwaki amaka mangi galimu abaana abatali baabwe
songo solo kwata mukyala uno mutwala mu counseling omukyala naye wenyini no sasa noga kantu ala omwami wango no katononyosenga bamubulirira kyogama nti waliwe bintu binabula ku mulembe gwa bajjajjaffe nti bajjajjaffe family yabera ngo ngalimu abana munana nenga jja musajja akimenye nti ababiri bali sibange naguno omulembe wakyali wa aba family zisanga amana bali musibamu bebanji ddala nezala abana bananga basatu siba musajjanga kuliko omwana omu olwensonga omwami teyatuukirizanga buvunaanyizibwa bwe nintandika okubeera nga mbaliga gye nabaliganga gye najjanga olubuto n'enduleeta nga nnyina kulumuwa obaliga onoonyaki bintu bingi ebireetera abakyala okubaliga kyovula mbagamba nti omusajja olina kuba mukwano gw'oyo senga mbasaaliza omusajja olina kubeera nga mukkaanya ne mukyala wo akunnyonnyola ebimuluma naawe omunnyonnyola ebikuluma buli woligaana okubuulira omukyala nti kino kinnuma bye bigenda okuvaamu obuzibu obw'amaanyi kakati omukyala yenna oba omwami omuwa amagezi ki ku nsonga bweti tugeze omwami azadde abaana tulina abaana bataano tumaze emyaka 15 kanjongere namu tumaze emyaka 15 tulina abaana bataano nkizudde nga ninako omwana omu kati mukazi munno kikyagwana awo omukyala kyagwana kyovola gavumenti yandituyambye nnyo ku nsonga z'abaana ekireetedde ebiseera ebisinga abakyala okukola ebyo nammwe abasajja temulituukiriza buvunaanyizibwa bwammwe ng'abaana okuweerera okujanjaba omusajja ennaku zino azaala omwana ne bamukako okuweerera omwana oba omujjanjaba naye ng'omwana wuwe kyova ozaala ebweru ate oleete muno kyava azaala ebweru lwaki tobazaala ddala ewooli asobola okubaweerera gavumenti nze ngamba yandiyambye ebintu biringa bisatu okutereeza amaka nga tennaluubirirwa gamba nti kino kyetaagisa oba kino kyova olaba amaka gajjudde ettemu omukazi okuzaala omwana ebbali n'amuleetera jjingiwo nga siwo eryo ttemu nnamba emu erisookebwako mu bulamu bw'ensi eno tewali kiruma musajja keera ku makya n'azaala omwana mu lubuto ne yeetala n'ajjanjaba omukazi omwana n'abeerawo naweza emyaka 10 n'ategeera nti omwana siwo manyi depression eyo gy'oba omuleetedde mu bulamu bw'ensi eno nanti n'abasigaddewo abatagenda kusigala ng'abeesiga wadde ekyuma kyabagambye nti babi lwaki mwendera mu bufumbo ngoli mufumba hino yagalo yende kye kiri kyemba gambye soko ononye biche ebichankala nyo yo mukwano gwo patanawo osobola okubanga akasumuluzo ke wayina kali kanzi kusamontandikwa ngera waliyo mmaza nga nokuwomerwa mpomerwa ne butuuka kaseera ngo musajja byakola watuuka mukuzina azinire dakiike emu nagweri eyali amaza ngo musajja otacha mmaza Ekyo kikuleetera okwendera lwaki tonobaa kubanga takyalina by'oyagala okusinga okwendamu okuleeta kuba buno butemu buno bw'oleeta obw'okuba nti abaana basatu wabazaala bbali wabazaala ng'oyenze bali maka ge gamu ate agoona omusajja lwaki oba togafuluma afuluma alagewa wali olowoozezzaako ku budde bw'abakyala ng'ebyo byonna temunnabitunuulira gw'otunuulidde maka sooka otunuulire layifu y'oyo omukazi nze emyaka gye wampasizaamu nga nyina emyaka 2 si gye nnyina kati nga nyina emyaka 28 sidda buto wabula nkaddiye onkunkumuddemu abaana onfudde feria si kyayina n'amakulu ate kunkumuddemu abaana nga ababiri bebanga basatu sibabo gw'okyayagala omukazi gwe bayita spare tire ndaba mmwe musiiba mukyogera nsagala mukazi azaddeko gwe wanzaalamu nzondekera baani nga n'abaliyo bagamba tebaagala mukazi azaddeko kulekera ono gw'ozaddemu baana basatu abaluwa boolese mu maka ge nga sinze mbazaala taata waabwe abatwale wano wende Basajja banange bonna abaliyo tubeere serious n'abakyala banne tubeere fiya naye nkuwasa toyina mwana n'onzaalira omwana asooka eri n'ozaalayo babiri mukwendeguza kwa muno mwegabulira kakati tuli mu maka nze nakufuna mulimu abaana bataano ababiri bebanga basatu sibange ate nze wange ngamba tovaawo taata w'abaana abatwale butwazi tewasooka kirowoozaako ekyo ng'ogenda okwegatta n'ono naye okimanyi abaana abo paati esinga ebanayiyo ddala kuba lwa nsonga gwe wanaza nga ndi lubuto gwe wantwala muleeba gwe wantakula mu mugongo gwe wasasula bbiiru z'eddwaliro wadde n'oli aba yaweereza naye abaana abo bakuze bamanyi gwe ddadi oli tebamumanyi nti ddadi waabwe gwe ddadi era sigaza obuvunaanyizibwa bwo nga ddadi tuzaala abafa abalala just tukkaanye n'abaana basatu mbalabirire tukuzekuzaba obalabirira baba baana bo abaana bo we bakula amagoba ge baleeta
chenda mu mwenda ziba zizote ziba za tatu oli kutola banga yo musaji akuza bana nga siba bene baleta nokwanjula nga abana bagamba wane watata wetava kina basajja kyogera bana akyagala obakubiriza okuza abana batali baabwe nga bakizire ndi siba abwe nga sawa yo na mama agenda kera makyagamba abana abo timuli bana ba John nga atenze mazo okuteeka mu ebe benabe nanga tebinaba osagala kuwagira bachala bono ne bakole bwenzi mu maka basajja mwe singamba sali za abagamba ebigambo bino gowe nyini gwe ino soko kwetereza patana wo gwolina nonyo okwemulugunya kwe wekuli mu mukwano gwammwe atereze byatekeddwa tereza nawe oteketeke ebyo bitufu ekitali ekyo mugenda labiri abaana abatali bamwe mugenda ku receiving endwadde ze mutandirwa dde gwe wenyini wetereze wekiba kiganye bino ebintu tubateekawo ne tubagamba nti jangwe wasenga mbasaliza na byange sibiteekawo kwejalabya sobola okuba ng'ondaba nti sayizi yange ento ku yiyo nti sawa kulubuulirira naye nyina bingi byensobola okugamba okusinga ate gwe byotasawa kwegamba oke tuyenza nyo kyagenda maaso nesenga tuveeko mbulango katono senga nga tumaliriza ensonga twogedde oyogedde ensonga nyingi naye gwe kyoganye okukkiriza nti omulembe abaana abawala batulugunya abaana abalenzi ekyoganyo kikkiriza naye ne bwoba oganyo kikkiriza kale ku lwaba abakyogera nti mutu tulugunya baka kagamba kobasuula nkuwaddeko ekyokulabirako kitono nnyo nti wano jjo juzi omukazi yasazeeko omusajja ki naye tekyakoze nnyoggulira oyinza nga kyadde kya musajja yasaze manya omukazi yasaze naye singa omusajja yebadde asazeeko ebitundu by'ekyama eby'omukazi singa kiri mugwa singa lono okwekalakaasa girls child simanya girls child omusajja nalo kasala ka bitundu byombi omuwala naye omuwala omuwala bwe yasaze kyabadde nnomo kale ne gune likolebwa yamusaze naye era polisi ejja kugamba baamukutte banoonyereza so kyenyezo sooka kugamba abaana ab'obulenzi okutereeza bino byonna byonna mususse okwerabira obuvunaanyizibwa bwammwe nga mmwe abasajja yensonga lwaki engombe ensangi zina abasajja bafumbiddwa bangi nnyo ku 10 abavubuka 79 bafumbo anoonya senga mbasaliza nti nyingiza ssente mmeka olunaku nsobola okusasula ennyumba ya 40 neyeebaka nsobola okugula emmere n'alya nsobola okugenda ne mugulira engatto ne mugulira essaati ebyo bireetedde ennaku zino ogamba ebya jjajjaffe ne basenga abaffe bamaama bye baalimu si gwe guno omulembe gw'okimanya ennaku zino abaana abawala be bawasa abasajja beffe twakubiranga abasajja alo bebe sinnalya ku mmere enjala ennuma ndina mulwadde naye ennaku zino omusajja akukaliramu n'akuba essimu hello sweetheart how are you I'm fine mbadde nkugamba siinaamu ssente sina poketi mani hadi mwaga mwavaayo emmanju lulimu mwayinanga okkuba kuba mwali mmanju nga mbeera tukimanyi temukola naye kati osanga lenjiro vanga erimu mukazi ng'omusajja avuga pulimo wona okkiriza nti omusajja asigala musajja obulamu bugenda kunyumira tuukiriza nze obuvunaanyizibwa bwange bwe njagala senga mbasaliza njagala kulya gula emmere njagala kunywa leeta ekyokunywa njagala poketi mane neetaaga poketi mane naye wookkiriza nti nze nnyina okkulabirira gumira okugattako gumira okuzaala abaana abatali babo amaka mangi omusajja n'akalira mu mukazi ng'ennyumba bakisasula 80 ng'omukazi aleeta 5 omusajja 3 ekyo kibi tekyandibadde kibi naye buli wooleka ng'obuvunaanyizibwa bwo ng'omusajja w'okikola nga nti ddeire yinkamu nti nze nnyina okuwa manya nti naawe byeŋŋenda okukola bingi ebigenda okukuluma muyina n'ekigambo kyemutera okwogera eba single mother nze single mother omukusajja yandekera abaana simanya nze abaana bange nze mmanyi bwe mbaweeredde okkiriza abaana baabo fena tubazaala nze embeera yantabukaku kubalabirira kibi olina kyovaako nze ku nsonga y'omwana nsobola kwogerawo nti omusajja ne woba embeera yakutabukako tosiga bukyayi mu maama kukukyaya mwana wo akatona ako kooleeta kanjula eri omwana wo naye akalabe abaana be tuzadde ennaku zino bagezi omwana omusanga wa myaka 4 ng'asiiba ku ssimu n'agitinkuula buli wamu n'otya n'okutya naye okusiga obukyayi mmwe mukikola abakyala tukikola mutya nti bwe mukubira essimu negamba abaana bali bano ŋŋamba gwo ndi no mulwadde lwadde ne ŋŋamba kankuweereze bwe nkuweereza ebiri omwana tomugamba okanya kimu ne mulwala kyokka bannaisirani kya kitammwe tasobola wadde oggula ka panado naye ziri ze mpeeza tozoogerako naye mmwe mweleetera ofuuka ebisiraani eri abaana bammwe oba abakyala bammwe
Mwina na mweno chusa mwebintu binji. Abasajja wabula tuweta tuleko gama nti twagala misomo tubulirira abakyala. Nze netaga y'omusomo nga gwetagibwamu basajja. Kuba ebyokuyiga mwetaga bingi okuva ku nzina gye muzi n'abakazi. Mwetaaga kansolinga, mwetaaga okubuulirira. Nfuba nemwa ate nnaku zino guno omulembe nedda. Nange njagala y'omusomo nga gwakubuulirira bakazi bokka nga temuli basajja. Mbabuulira ebizibu byammwe. Mulina ebizibu bingi ebituviiriddeko ffeffe nnyini okuba nga tukyalina maanyi ga kisajja mmwe abakazi embeera evudde ku mmwe. Mulina kati kankubuulire abantu bonna abaagalana ekisookera ddala ekimu ku bbyo. Twandekedde awo gamba nti kati Abaganda balina olugero mutukulanye. Abakyala mu musingo tukulembeza olugero. N'omugambo naye naye yambalako bulungi opimpenge ku bbeere omwami w'anaatera okudda. Naga uliya mmanyiira. Ne bw'oba ogenda okutambula ng'ogenda mu meeting abaloba mu makubo ate bo yambala bulungi n'obeetegera. Naye abakazi mukola ky'amaanyi nnyo kaddi y'omukwano ogwo. Ba otukukulaba nti yalaba nti oli wa bulijjo. Leero bwe muzaalako olukesa n'oyambala kitete wana amabeere ne gatonya ne gayitamu. Oba awunya amabeere nze mmanyi. Omwana n'obuuza omwana bulinga bunya omusulo. Mwati mwana we yabafuseemu. Haha, ate eyo ngombo ya bukyafu. Si eyo kwe tuyita omukyala okweragajjalira. Tosobola kungamba nti naawe wennyini nze nange kennyini saasula mu buliri nga bulimu omusulo. Lwaki mba nkireka olw'okuba nti omusajja yanzaalamu omwana we mutulugunya okutuuka ku ekyo. Kati kigenda ne waliwo obadde ogambira nti ntuuka mu kisaawe eddakiika emu. Sigenda kujja mu kisaawe. Emipiira bagireete. Abawagizi bonna eno nga bawunya empuuta. Oŋŋambe nti nze ngenda kusambira essaawe mpeze essaawe. Basajja banange okozi ndi mukazi. Basajja abasajja mbagambe ekigambo kino. Sigamba nti kuwunya mpuuta naawe yeeyonjeza. Naawe alabika obulungi. Naawe yateeseteese ekisaawe obulungi. Naawe yategese amazzi nga mayonjo. Omusajja ennaku zino tebakyalina maanyi. Naye amaanyi n'ekyamaanyi nakyo kyolemeddeko ssenga. Tebakyayina mingi ebirowoozo. Si birowoozo. Omusajja asima kadoma n'amusima ano n'azina ne gundi agenda okudda ewaka nga yaakalya bataano. Kati oyo aba munafu? Munafu ddala. Ate aba munafu atya? Ng'olunaku lumu asambye maaso mukaaga. Nti y'ensonga lwaki njogera ku bakyala b'ewaka. Nze ovudde eri yonna oba kusizza otuuse ewange omaze eddakiika ezo oba eddakiika emu. Kyenva ngenda nnyenda ku jjingi unendeeta omwana ataliwo. Olw'ensonga jjingi wa samba kyenda. Awo nnyini senga kyoyina osooka okwebuuza n'okukkiriza. Kivudde ku ki? Omuntu okuba ng'ali ntamu ku ntamu kubanga omuntu yandibadde alya mu ntamu yeeka yokka. Ne muntu watukira olya ku ntamu entamu yeeka weetereze. Ennamu obuzibu. Taliiyo muntu asobola kulya mu ntamu emu tebakulimba ekyo temwewolereza. Tekisoboka. Senga nze ndi wa ntamu emu. Tuleke. Oyina ekikyamu. Oyo mukazi wa musiru. Nze sisobola kulya musajja nga wange bw'omu. Nyina ebbuba lingi nnyo ate nnyina omukwano mungi naye omusajja agataliiko okuvuganya kitegeeza mba nnafuna mawube. Tuyenze gwe abadalulaba tukyakunyumiza emboozi nnyingi nnyo. Buli lunaku lwa ssande tugenda kubanga ne ssenga mbasaaliza nga nyumya ate mmaaso awo tuyina enteekateeka abalabi baffe mwenna abawagizi baffe. Ffe tuyinza okuba tuli bulungi naye waliyo bannaffe abali obubi nga beetaaga ideas zammwe mu bwongo mu nsawo. Na mbuli chimoso lindi lila, sawa na lukana kutusake chintu, nga chipia nyo. Tuweba za producer wa fame, mabegao, jingi u, achibeda mwenye kukamera, na habite maate, mkula ngambifu na bulunji. Tovao, basivu. Hama nyale dobo, zinga nze senga ambasari za na vyange. Mani etimuila bila kulaba, subscribing, liking, au sharing, etu subo kubanga tutambulira kumulamwa. Gwerindi lile chigendo kubanga chija. Bantu banji bali yo bakaba, abajude na kukumotima, abajude sanyunga. Yandi ya gado kujodi gabana na awe, obo kunyo nyolo lugendo lirua lirutio balu abade lutia. Gwerindi lilo genda kubanga. Baitha bantu banji mulie yo, nga mkuogera no muntu, osobola kuyita woyita. Yensonga ki mu ddiini waliyo bafaatha abaseeka baani nti faatha asobola okubuulira ku kituuti ne bw'abuulira n'agamba nti omuntu bw'ati tugeze banaabuulira omuntu gwe ali mu Bayibuli ng'ayinawe yayitanga ekigere kirwadde n'amala n'avuunuka okatuba n'ekigere nga kirwadde okusira ku kubuulira kwa faatha osobola okuyita omweyembeera so bantu bangi betujja okujja nga wanna mu kamera senga ababuuza ebibuuzo twogereko nabo ate basobola okukuyisawo w'oli tweyanzanye tweyanze kitovaako.